Novena ya Mwoyo Mutukirivu. Nga tutwala essaala eno tutandika n'oluyimba lwa Mwoyo Mutukirivu era oluvannyuma tufukamira ne twegayirira. Kirungi tusooke okwenenya ensobi zaffe ate n'okusiiba kikulu eri abo abakisobola. Ayi Mwoyo Mutukirivu Katonda wange, nga nfukamidde mu maaso g'eggulu, nkwesingira nzenna omwoyo gwange n'omubiri gwange. Ayi Mwoyo wa Katonda omulamu, ekitiibwa n'obuyinza bidde gy'oli olw'obutuukirivu bwo, olw'obwenkanya bwo, ate n'olw'okwagala kwo. Ggwe maanyi era ekitangaala ky'omwoyo gwange. Mu ggwe mwe njagala okubeeranga n'okutambuliranga. Ayi Mwoyo wa Katonda, mu kisa kyo nkuuma era nnyamba nsigale nga ndaba ekitangaala kyo era nsigale nga mpuliriza eddoboozi lyo n'okukwatanga by'onfuuyirira. Nkwekutte Ayi Mwoyo Mutuukirivu era nkwewanzenna mu kisa kyo eky'olubeerera. Nkuuma era ntaasa, omponye eddogo, obulwadde n'amaanyi g'omubi gonna, nfune emirembe ejja nnamaddala nga neekutte ku bigere bya Yezu ebyakubwamu enninga era nga ntunuulidde ebiwundu bye ebitaano, nga neesiga n'omusaayi gwe ogw'omuwendo ennyo n'omutima gwe ogwasoggwa effumu. Olw'okutwagala mwesengereza. Ayi Mwoyo Mutuukirivu omuwonya w'endwadde, nyamba. Wano tuteekawo ekyetaago. Nyamba nfune omukisa n'ekisa. Ayi Mwoyo wa Katonda Kitaffe n'Omwana, nyamba nsigale nga njogera nti yogera Ayi Mukama, omuddu wo awulira. Amiina. Amatendo ga Mwoyo Mutuukirivu. Ayi Mukama tusaasire, Ayi Mukama tusaasire, Ayi Kristo tusaasire, Ayi Kristo tusaasire, Ayi Mukama tusaasire, Ayi Mukama tusaasire, Ayi Kitaffe ow'omu ggulu Katonda tusaasire, Ayi Yezu omununuzi w'ensi Katonda tusaasire, Ayi Mwoyo Mutuukirivu Katonda tusaasire, Ayi Trinity omutuukirivu Katonda tusaasire, Ayi Mwoyo Mutuukirivu Omutonzi, Ayi Mwoyo w'amazima n'okutegeera tusaasire, Ayi Mwoyo w'obutukuvu n'obwenkanya tusaasire, Ayi Mwoyo w'okumanya n'okubuulirirwa tusaasire, Ayi Mwoyo w'okwagala n'essanyu tusaasire, Ayi Mwoyo w'emirembe n'obugumiikiriza tusaasire, Ayi Mwoyo w'ekisa n'obulungi tusaasire, Ayi Mwoyo ow'obusaasizi n'obukakamu, Ayi Mwoyo w'obwesimbu n'obwetowaze tusaasire, Ayi Mwoyo w'okwefuga n'okwagala tusaasire, Ayi Mwoyo okwagala kwa Kitaffe ne Mwana tusaasire, Ayi Mwoyo n'obulamu bw'emyoyo emitukuvu tusaasire, Ayi Mwoyo omuliro ogwaka tusaasire, Ayi Mwoyo amazzi agawonya ennyonta y'emitima tusaasire. Mu buli kibi tusumulule Ayi Mwoyo Mutuukirivu. Mu buli bwonoonefu obw'omwoyo n'omubiri tusumulule Ayi Mwoyo Mutuukirivu. Mu buli mululu n'obuluvu tusumulule Ayi Mwoyo Mutuukirivu. Mu buli mululu gw'ensi tusumulule Ayi Mwoyo Mutuukirivu.
mu buli bukuusa tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli bwonoonefu n'obuseegu tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli maddu g'omubiri tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli bulagajjavu mu by'otufuuyirira tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli bulimba n'okuwaayiriza tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli kwegomba n'entalo tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli kyakwejalabya n'okwekuza tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli kuyomba okubi tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli mbeera yonna etakusanyusa tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. mu buli muzimu n'amaanyi ga Sitaani gonna tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli ddogo n'okusiraanyizibwa tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli bwonge bwonna tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Mu buli ndagaano ne Sitaani yonna tusumulule ayi Mwoyo mutuukirivu. Ayi Katonda Kitaffe ajjudde okwagala, tusonyiwe buli bibi ebyaffe n'eby'abatuzaala. Ayi Kigambo wa Katonda, tukwatire ekisa otuddiremu. Ayi Mwoyo mutuukirivu, tuluŋŋamye tutuuke mu ggulu. Ayi Akaliga ka Katonda kw'aggya ebibi by'ensi, tusindikire omukoba. Ayi Akaliga ka Katonda gw'aggya ebibi by'ensi, tujjuze ebitone bya Mwoyo mutuukirivu. Ayi Akaliga ka Katonda gw'aggyawo ebibi by'ensi, tuyambe ebirabo bya Mwoyo mutuukirivu biyongere mu ffe. Twegayirire. Ayi Katonda, olw'amaanyi ga Mwoyo mutuukirivu, lambika emitima gy'abakkiriza. Tukwegayiridde nnyo. Mwoyo yennyini eyakka ku batume mu kisenge kya waggulu mu matandika g'Ekereziya, atuyambe tujjule amaanyi go era tutuuse ne mu ssanyu eritakoma mu Yezu Kristo. Tukikusaba mu linnya lya Yezu Kristo, Mukama waffe, aliwo, awangaala, ng'alamula, wamu ne Patri ne Mwoyo mutuukirivu.